Akakiiko Palamenti akakwasisa empisa akakulira omubaka wa Bugweri County Abdul Katuntu katandise okubuuliriza ku nsimbi obukadde 40. Omubaka wa Bukoto South Dr Twaha Kagabo zagamba nti yazijja maka ga sipiika Anita Among. Ekyo kyaddirira ku lw'okubiriirwa wiiki ewedde Dr Kagabo okukwata ensimbi obukadde 40 n'azitwala mu woofiisi y'akulira oludda oluvuganya gavumenti Mathias Mpuuga nsamba ng'ono yamukwasa abasirikale be azitwale gye yazijja. Era ngenda muwa ttiimu yange y'abakuumi bamuwerekere. Sikulwa nga waze musalaka ate muku. Wabula mukufuluma yasanga abasirikale ba Palamenti bamulinze olwo n'atwalibwa ewakalisoliso wa gavumenti. Akakiiko kasisinkanye okulaba engeri gye bagenda okuwulirizaamu ensonga eno. Yagezaako okutwala esente ezo mbu kuba tetumanyi ewa ow'ekitiibwa akulira oludda oluvuganya mu Palamenti. N'amuwa amagezi nti azizeeyo yazimuwa. Kakati ensonga ezo bwe zajja mu Palamenti, Palamenti n'esalawo okuziweereza mu kakiiko kano akakola ku mpisa, twebuuze kiki ekyagenda mu maaso. Akakiiko kano kawadde Omubaka Kagabo wiiki emu okweteeka era nga wakulabikako ku bbalaza ya wiiki ejja. Kakati tubadde tumuwandikira era olwaleero bagenda kumuwa ebbaluwa eva mu kakiiko emugamba nti ku lwa bbalaza olujja zijja kuba nga 22 ajje tukyogereko oba kituufu oba si kituufu. Kubaffe ng'akakiiko tetumanyi kiki tetwaliyo, tetumanyi oba ekyo kyebagamba oba kyemugamba kituufu. Kayise akulira oludda oluvuganya gavumenti Mpuuga annyole ku kiki kyeyamanya mu mivuyo gino. Agamba nti sente zino yali azitutte mu ofiisi ya ow'ekitiibwa akulira oludda oluvuganya mu Palamenti. Ye gwe tujja okwogerako na ofiisi oba kituufu kyali oba kituufu yaliyo nga batwala sente ezo oba kyaliwo oba tekyaliwo. Kagabo ng'oggyeeko okuyitibwa mu kakiiko ka Palamenti ak'empisa era kalisoliso wa gavumenti amubuulizaako ku wa gye yajja ensimbi zino n'ekigendererwa kyazo ng'amyuka kalisoliso wa gavumenti Dr Patricia Chan bwe yannyonnyola ku lwokubiri. Twagala kumanya nti no sente ezo bwe ebadde sente za nguzi evudde waani bamusasudde sente ezo yaki, lwaki bamusasudde, katwagala kumanya source and purpose. Mu kakiiko kano Kagabo akkiriziddwa okujja ne puliida we bwe kiba kyetaagisa. Bwe baba kuwawabidde eri akakiiko kano tukubuulira nti olina betu oba olina gye tuyita right mu luzungu okujja ne munnamateeka wo oba oyagadde era ne munnamateeka wo oyo alina betu okubuuza ebibuuzo ng'abibuuza abantu bonna abanaaba baze muno mu kakiiko kano. Katuntu yeeyamye okuwoomwa wabira omukisa okwennyonnyolako obulungi. Kigambwa nti abaka ba Palamenti mu mwezi ogw'omusanvu baaweebwa obukadde 40 kyokka abaka ba Palamenti aba NFUUFU abafuna omusimbi guno ekibiina kyabalagira okuzizaayo. Fred Kajibino Obedi Utale be bakusakidde gwene okulabukedde TV.